ekisoka kya buswavu nnyo eri mukulu waffe oyo nze nali manyi nti waliwo levu gyayinza okukomako eyo buswavu naye kliyale tewali levu gyagenda komako ebuswavu kyali kikyamu ye yeropa mu kooti tewali yamuloopa mu kooti wesimba ndabye ku mawulire ng'agamba nti nina okwesimbawo mu kalulu wakajja ekibuzo kiri nti ani yakugambye wesimbewo mu kibi okusinziira ku mpuuga Bobi Wine ayuziza mpuga halo kugamba nti taina busobozi bwesimbawo mu 2026 kuba president Mathias Mpuga yavuddeyo nabuuza Bobi Wine ani yamulagide okubanga yesimbawo kati ono Bobi Wine yamwanukudde Mathias Mpuga yewa ebitano era naswala nadduka mu kibiina ki NUP bidi eno mulimu ekyenjawulo era nkusaba sooka ojimbereka like atweyongereyo njaga mpendoozayo Mathias Mpuga gamba Bobi Wine taina authority eyewa kifo kyaba president kubanga candidate okuva mu NUP era yagamba ndi ani yamulagidde okubanga alangira okwesimbawo kuba president bigambo bya Mpuga Bobi Wine na mwana kudde era nsaba owulire bulungi kati ayogedde ne ku bitano agamba nti omukulu yaswala wabula obuswavu yabuyise buyabufusiza kati busungu agenda amukongera ebigambo ninane omukulu rutamaguzi kyakoze Mpuga ku bino byagala okubanga aleta mu parliament nkoko bana uliriza bulungi nnyo era mpendoozayo bumala okulikinga olaba ne male mabirizi omusango gwe yali yalopa mu kooti yagujjayo naye kubanga yali atya okwogera ku nsonga eyo singa amanyi nti byakola byali mu butuufu lwaki atya okubikubaganyako ebirowoozo mu parliament parliament yayisa sente ezo then alike babikubaganyeko ebirowoozo mu parliament ekyokubiri olabye emisango egiroopirwa mu kkooti nga gitwala emyaka naye basikikuba olwawezezza emikono gy'ababaka munaffe n'adduka n'akwatagana n'omulamuzi we omusango ne bagusala nga bwe baagala kyewunyisa nti n'omulamuzi yennyini yasaze omusango ogwo yakyogedde mu nsala ye nti ebyakolebwa byali bikyamu tebyali mateeka newakubadde yagambye nti abaweebwa ssente ate si be balina omusango wabula eyazibawa yalina omusango so tosobola kuŋŋamba nti oteeka ku kulaaka omusango ogw'okuwa abantu ssente naye baawadde ssente mu bukyamu ate bo ne bataba na musango so ekyo kyongedde okwoleka engeri gye babbira mu paliyamenti ne bakozesa n'amateeka okugakwekamu obubbi bwabwe ekintu ekikyamu twali tubagamba kuva mu ntandikwa nti eno ensonga wadde y'amateeka naye okusingira ddala yabuntu eri moro ekyakolebwa kikyamu tewali ngeri yonna yonna gy'ogenda kukakasa bantu nti okubba ssente zirina okuyamba abanaku n'oziwa ate omuntu afuna omusaala omungi tekiba kya buntu bulamu so ekyo kyali kikyamu ekyotwongera okivumirira era muganda waffe yandibadde akola ebintu bye twamusaba okukola ekisooka n'azzaayo ssente z'abandi kubanga yazeegabira mu bukyamu ekyokubiri ne yeetondera bannayuganda ekyokusatu alekulire ku kifo ekyo kyeyakozesa okunyagulula ssente ezo Mpuga you are working for who? You are working for who kyetukubuuza fogambe oli waffe oli kuluyi lwaffe oli mu yudaaya munaffe ogambye oleeta enkyukakyuka enkyukakyuka olina kusooka zireeta wa mukamaawo Joero Ssenyonyi Joero Ssenyonyi believe it or not is the leader of opposition in parliament of Uganda besides him alina cabinet getuta shadow cabinet n'otuulamu ne mu ayaninga utu tolina genda eri mu BNRM abakugamba twalayo otufugire ekyaffe ne bw'okifuga nakubuulidde nti kati bannayuganda balongooseemuko osanga ewaffe mu kyalo eri ebuyungwe ng'omukadde ali mu kuseereza lubaati bajja kuba pulezidenti nga bano bamuwanzeeko eddusu dembe lyabwe anyone can contest nawe osobola okulangirira enkeera nze gambye pulezidenti wange ekyagulanyi sentamu regardless who comes oba ani akuwanzeeko eddusu nawe eddembe eryo kuba oli munnayuganda era ekyo sisobola kumuvumirira nti omukulu baamuleese yadde ali eno saagala nkyebuuza fe tutegeera lbiveeko ebyo bakuteerawo gwakatambaala bali batuula wamu nti katusooke nawe weefuule ngaoli omukulu gwe baagamba nti bagenda kukugirawo egirimiti aga saagala kunzigirawo egirimiti dosa ido people ate tugenda okulaba aleese amagye gatukuba emiggo mu palamenti nti omukulu bamugirewo kati fe tumugamba yes is free naye munnayuganda era ekyo sisobola mukondeeminga tiajja kubwa pulezidenti naye ajja kugwawo ekigwo
ajja kugwawe ekigo. Kati bakuwagawaga bwe bato ne bakuleta bano naddala kubanga nze nkugambe money is out. Ne bakuleta ne bakugamba oli wa kitalo nyo kimanyo olina okuba president fe concentration yaffe eri kimu sebo kimanyi kye tuliko concentration yaffe kugaluvanizinga opposition opportunities ze tulina okulaba nti tufuna obukulembeze. Video eno amukyalimu ekyenja ulabula ku muggamu ku mateeka omukulu gaagala okubanga aleta kwe kukendeeza ku myaka gy'obwa president era nga ono agamba kino kijja kuyambirako ddala era nga ono agamba nti eggwanga lyetaaga parliament edenditini kati no agamba nti parliament ababaka bina n'omusobyo bangi nnyo balina okubanga bakendeerera ddala era nga agamba agamu malungi agamu si malungi weewaawo era nga agamba nti aba sibe bali nabo okwenyigira buterevu mu kalulu nabo abali mu diaspora ngamwe abali eyo abali mu diaspora njagala mupe comment yamwe ndi namwe mulina okubanga mwenyigira buterevu mu kalulu kati agamba abatuze oba banansi balina okubanga basobola okugamba nti aa akaluko ba president kanyagidwa era kadibwemu bigambo oba biri mu mateeka gamathasi mpuga gagala kubanga ateta era nga agano teyasode kubanga agaisa na wamukama we aitwa Joel Ssenyonyi gwatakirizamu nawe oso kubanga okiraba bulabi kulugezigezi lwaina nawe nga wokusinzira ngeri gye bigobererwamu mpuga yandibanga yolekedde akatu olwensonga nti omukulu tamaguzi agamba ono mpuga aina mateeka ge ago agamuweddwa Museveni alimu kubanga akola diversion ekibuzo kiri nti eno diversion oba nedda amateeka gano ekitufu abasinga abagoberera nawe okimanyi tegalina gye galaga era mpuuga yandibanga ali mu kattu n'okufiira mu firimu ye kati gwe nkubuulira mayime mugene mutenda abasajja abate nabo baali babakwata obwongo owekitiibwa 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 tubuuje owekitiibwa muki petu defying obukundi kundi obo busanyizawo ensi ya fe Uganda nga bwekweke mengo eche chikufuro wechitibo wane wange yarugenti right now right now concentration ye yagen nsobolira dalo kuvuganya kulembeze wegwa because I have whatever it takes but for now njagala kugusa kya reforms kino ekyo kya reforms teri azimutumye bwoboji gwoji kulembede reforms afe tugire tujeke bali salamu aleku boba gwe kuseruganda boba gwe okulembedde reforms zizo opposition salamu ale kutugije tuzeke bali eno kubanga tukutia for God's sake fe tukutia we are very open tulude eno mumbera je tulimu tutangata kakati mubudde buno tugambe tubadde tugaluvanizinga support ya Kyagulanyi tugamba tulalinze tutya mwe mutekawo bukundi kundi bwa mulu okulya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين زي أجمتي omusomimwe kitabo era omusomimwe dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli aine kizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya ne nga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujja ke bizibu ne babiko sumbuye walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsimu no mu Uganda abali medwa kufuna visa na ntegeze eri abana adamu ne nkozi sankofu ku choto kuno namara kusindika nkofu yo negende ebanja amabanja gaba kubanjiza gonna gwe yalemo okufuna okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwalero ngaokumansira abaana adamu bwompereza ebiwandiiko byonabyo bwompereza ngaoli ebulaaya mbikwata ne mbizinga ne muwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba allah gwensinza asumulule ebyo byebabikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange bakunnamba 0752 87 15 15